Kali, mbalamsi zako, mulimu tia, nze waswa Emmanuel, tulimumbera za kungubaga, bitalo nyo, shitalo dala, eliba na Uganda mwena, mikono jafe, abe Dubai, abali Saudi, abali Abu Dhabi, mwena abali Middle East, shitalo dala. Tutambuda hagendo, kawela kukutuka eno dale chengela, okusolo kubanga tuchala, tuja mumaka, ga mama wa Kapeesa. Wabaza deba Kapeesa mkwano gafoe ya tufa wako ebange ilise program ya kutusibu wako beef organic kwa access building yomusawa mkugu ajo kujanjaba genda ya kujanjabe gwewe ina pressure gwezuruma wali kwa access road enabe simu wali kuscreen yao enakuzomezi lero zili enakuzomezi kumina mkaga November Emiezi nge sato okuvolale mabega embozi ya Kapeesa Musa uyatandikira kubanga itingana maulide nti yafa binji ibaddewo naye tuze wa mama lero kubanga nente kateka zo mu video kwa komezi bozi tuse osibyo tano mama ndi sebusetemse tuli sikuge chokubuza sikimanye nenga kitalo nyo Nja kusawa nyongeze kudobozi katono. Mama, manja kugwani? Ze nambi jarehema. Nambi jarehema. Mama wa Kapeesa. Ze mama wa Kapeesa. Amanyaga Kapeesa yaani amanyaga amatufu? Ichobe Musa. Ichobe Musa. Mama, oruvanyole miezi sato ya struggle. Amore gaiti nganye. Nti omubiri gw'omwana guli mukomeze bwawo. Nsaba abantu. Ochiba nyonyole nga bwekiri. Tubaddewo kuva lwe batubikiranga Musa afudde nnaku z'omwezi zaali 28 omwezi ogw'omunaana tusaba zaali nga nnyakitundu ne bangamba nti Musa agudde mu mazzi afudde kaali kaseera kazibu nnyo Naku yanuma. Itu nebatu gamba wa company. Iti wagenda kumuza mu wiki sibiri. Kati wiki sibiri weza kuwako. Nebagamba mwani ngeri jata fira ku company. Bachano nyeleza kumazi jia kolachi. Jia fira. Netuwe lao. Kati vama la nebangamba mpandike barua. Eyalo ya. Nenji wandika nebanga mango ne ku stamp ya foreign affairs nayo nenji teka ko nebabitwala mwezi ne kugwako ntugamba na ebintu nga biganye nebamala nebangamba mfuna omuntu ali eri ajyo kusainingira omwana nga relative we ne mfuna omuvuka era yanyambi ku bintu bino Yali Saudi, yali Sulane Kapeesa mulumu. Anyambye nnyo omuvubuko era Allah nsaba mumbeere byonna byasinga okwagala. Bangi bonna batuyambye abawala, mikwano gye, abalenzi, bonna mbeebaza. Mbeebaza okunwanirira okulaba ng'omwana wange omulambo gwe bagukomyawo. Mbeebaza abantu bonna abatuyambyeko abatukwatiddeko. Kati bwe naweereza eyo ebbaluwa ne bangamba nende ngoneko estampu yaki ya foreign affairs nenjikoonako ne bangamba bakyanoonyereza tugira tulinda era ne tulinda mu bulumi obungi mpaka nga 12 omwezi guno bwe batukubidde ne batugamba tiketi bakoze eki bagiguze Watugamba, maiti mbajia kwa mjifuna anga kumina msambu, lueru encha. Ila katitumazo kutege, ukonfaminga anti maiti, bajitusiza kukago. Esawa yona, bagenda jitpakiri, ekomeo. Nenga tuweba zaba, tuyambiweko, naba tuogere devinji na vo, tuwasonyie. Kwa fechikulu chetibade tunonya, chakuza mwana wange, chetibade chinsuza ngandunula. Kambeko chembuza kusonge ya njini.
oli gwe ngomuzadde embozi ya Kapeesa bwe yatuuka nti afudde abantu bangi okukonta na kwali kuitirivu nnyonnyo uli omuyogera kike gwe ngomuzadde bako kyotugamba biseera ebya kaseera kakazigiziki waitamu. In fact, nzira kaseera banakogerako ekikuba nawunga ebiseera ebimu nga sisobola na kutegeera nga ne bwoŋŋamba ekintu oluusi nkola kinkyerabira naye nga buli omu ayogera kyasanze oli n'owulira ng'agambye Kapeesa teyafa, Kapeesa yeekweka, Kapeesa baamusiba ne TV yasipaka yennyini neteekako amawulire nti Kapeesa yabba ssente mu bbanka ne bamusiba ali mu kkomera kyampisa bubi. Yampisa bubi nnyo nnyo kwa abantu bankubiranga amasimu nga bagamba Kapeesa yakoze eki yabba ssente abasipaka TV be baabyogera ab'oku live wire kyanyiga naye nembeera mukazi ate kati engeri gye ndi omusiraamu fe abasiraamu omanyi tulina okukkiriza okkiriza n'oguma n'omanya nti Allah yakoze eki yakugeredde era n'oguma ng'omuntu omusiraamu n'oguma era bwe nti obwe ngumye mpaka kati kufuna bulungi. Sibi yangu ede nakatono. Kakati mama. Nyongere kambuze ne kino. Kapeesa bwali omusindike bwero gendo kunonya ensimbi. Gwe ngo muzadde wali wa musindika munsiki yala genze kola mirimu ki era yagenda ddi. Yagenda abanda maze emyaka ebiri. Ata maze emyaka ebiri yagenda Saudi. Abantu bagala okumanya Kapeesa mutabani wo bakumeka wakusatu akulekedde omuzzukulu akulekedde abaana andekedde abaana enteekateeka y'okuzza emibiri gy'abafiridde bulaaya ekooya nnyo era etwala akaseera gwe ng'omuzadde oyise mu biki bingi bingi byempiseemu naye abaana abo bankwatiddeko nnyo mikwano gya Kapeesa gyonna egiri e Saudi Dubai kata gyonna ginkwatiddeko nnyo gimbeezizaawo nnyo bambi era njebaza be bannyambye okutuuka wano wendi. Mwena mwina okuba nga muli bangi tubebaziza nnyo bannayuganda abasobodde okuyambako mu kukomyawo omubiri gwa Kapeesa mubadde ba Luganda ddala bannayuganda tubebaza bafaayo eri bannammwe nga muli eri tetujja kumenya amannya ndoza babadde bayitirivu nnyo naye buli kiisa abaddewo ku lw'okuzza kwa Kapeesa omukama akikubalire era akwongere ebisingakawo. Kakati maama omubiri guno ngambye gutuuka 17 lw'enkya bwe gutuuka ne Kampala obe ku kisaawe Entebbe kigenda kuba kitya? Bwe tuva Entebbe nga tugenda kale bajja kusooka bamutwale e Mulago bamale bagende bamukoleko bamale tugende Sonde. Leero lubanga luli lwakusatu okuziika kitegeeza tukusuubira munaku nga meka okuva olwaleero kuziika tetunnabaho kusalawo bulungi naye nga kuli ku lwokutaano oba olw'omukaaga kwezi ennaku ebbiri naye nga tetunnaba konfaminga. Okay. Bannakungubaga mwina mikono gyaffe enteekateeka z'okukungubaga n'okuyambako mukuziika zonna mugenda kwongera okuzimanya wano wenyini olunaku lw'enkya maama atugambye maama adoboza ina tono anamanya ina simanji ag'okwogera ebigambo ebinjagezaako bijjuzaawo enjombi tusubira okufuna 8:00 ku kisaawe Entebbe bwe gumala okufunibwa gugende mu funeral then oluvannyuma gutegekebwe mu nteekateeka yaago n'okukolako postmortem n'ebirala then oluvannyuma okuziika kutekebwetekebwe esonde okusinziira ku bivudde wano awo wetwe tugenda obeera. Maama ojja kunzikirizako okuteeka ennambayo ku mutimbagano namba yange baagiteekako dda eyatyo yenyini gyekubiriddeko ennamba eyo gy'olaba wansi gyempandise ku screen ye namba eyo eya maama wa Kapeesa gwe wena agenda okuyisa obubaka obukungubaga mu nkungubaga yonna gy'onooba osobodde tunuulira nnyo ennamba eyo eri wansi
ku screen yo eriko erinya Maama Kapeesa. It's okay to wali buzibu. Kuwa iso tekeo baka wabona wabona kutugendo kubanga tusobola okuwuliziganya. Wabukungu bagane bisigadde byonna wagala okuwuliziganya ne Maama. Awonenge mbeera si nnungi yadina katone waka wano. Maama oyina abaana bameka? Abaana bange mbaleke nina abalenzi n'abawala. Abalenzi n'abawala? Mm. Ndio abalina abalenzi n'abawala. Mm. Still ku nsonga y'abazadde. Omwana ng'oli Kampala ng'omusindisa agenda anonye sente n'afiira ku mawanga. Ng'omuzadde kiki ekikugira ku birowoozo? Nze ng'omuzadde. Kulwa bazadde abalala? Kulwa bazadde abalala nze simanyi bwe balowooza naye nze nga nze ku wange wange gwe nasindika okugenda okunoonya sente. Yafuna accident. Era nafiira mu mazzi. Naye ne tusigala ng'abantu bali mu kavuyo. Internet eno nnungi naye mbi. Baba gikozesa obyo bagamba ki? Banyiiza nabanyiigira naye kasita Allah asazeewo amazima ne gazuuka. Naye nga bannumizza nnyo omutima. Bannumizza nnyo omutima. Naye nga lwakuba mbadde ndi mukazi mugumu. Weewaawo. Maama embeera gy'alimu mugiraba, saagala kumwogeza nnyo. Ndowooza nja kwogerako n'abooluganda bongere okutubuulirako ku byabadde bamanyi ku mutabani waabwe. Maama ajja kusembyo ne kano. Bigambo ki byasemba okwogerako ne mutabani wo? Mutabani wange wiiki gye yafiiramu yafa lwa Sande. Nali njogedde naye ku Lwokusatu. Ne mugamba Musa, senyiga nnuma naye mpeerezaayo akakoko nkawuute mu ssupu. N'angamba maama oyagala akakoko kankubira aka yakusindikira awo sente. Nansindikira awo sente nengenda nengula akakoko kange ne nga ndi musanyufu. Nitwogera awo ne muweereza vidiyo z'omwana nitumala kati enkeera saddamu mmukubira ku Friday kubanga mmanyi ku Friday baba be baseemu bawummuddemu ne ku Saturday. Kati ku Sunday lwe nali ngenda omukubira naye nali nva ku mikolo. Kati ntuuka wano ku ssaawa nnya ate nga bambikira bubikizi nti n'omuntu akoze eki afudde. Nino mwana ye nebaza nnyo abantu be Saudi kama waabwe Tone n'abalala bonna bwe bakikwasaganyiza mbeebaza. Beebaza nnyo bambi nnyo byonna bye bankoledde nebye batukolera ne byonna nebye batyatukolera byonna mbeebaza. Omubiri guno okukomezebwa ogutta sente nga mmeka? Kuba emibiri gye tusobodde okukomyako giruta akasente. Esente ezakuzza omulambo sinabazimanya kuba mukulu Tone Arafati bwe babadde baddukanya ebintu ebyo bajovya. Kati nze sijja kugamba nti kitutte sente bwe ziti. Kyobudola bankugambye nti mbeebaza nnyo okunyamba nga tetebammanyi n'omwana wange baamulaba bulabi. Emboozi eno katugikomye wano. Arafati Tone Jovia atwebaza nnyo ku lwa Maama wa Kapeesa. Obaka bokungu bagabunda mubuteeke ku nnamba ya Maama wa Kapeesa eri ku screen gye mbateereddeko wansaawo. Gisome n'obwegendereza. Essimu ereeta mannya ki? Nampijja Rehema. Ereeta amannya Nampijja Rehema. Ennamba eyo ye ya Maama wa Kapeesa. Tubatuuliziganyiza ne famire. Byonna ebinagenda maaso ku nteekateeka y'okuziika byonna paka gye binaggwa exclusive coverage ejja kuba kutuukako wano ku Waswa Emma YouTube channel. Maama Mukama akugumye ne famire yonna. Katuukuleko sigale ng'oteekateeka tufuneko omukisa ogerako n'abooluganda. Amiina nnyaba.